olunaku lw'enkya Uganda yakwegatta ku nsiso n'okkuza olunaku lw'abaana ab'obuwala. Wabula olunaku n'otuukidde mu kusomozebwa olw'abaana ab'obuwala bongedde okwonooneka naddala mu muggalo guno nga abawala bangi bafunye embuto nga tebanneetuuka ate ab'obulenzi bafuuse bakiwagi. Twogeddeko n'amu ku baana ab'obuwala okuva mu kitongole ky'obwannakyewa ekya Economic and Social Empowerment for Local Communities, Esla Uganda, ku mbeera gye bayitamu ey'omuggalo. Abaana abamu ffe ng'abawala tusanga obuzibu abasajja abatukwana abatusikiriza mu mbuga za stand by beeyongedde. Kati nga okutu child abuse ewaka, abazadde abamu babonyabonya abaana, especially ba step mothers ne babonyabonya abaana nga si be babazaala, ne babasuza wabweru naddala abawala. Ng'ate wabweru tetumanyi wali abasajja ab'enjawulo abavubuka, oli asobola okujja n'akurepinga. Nga bano bategeeza nga banawe bangi bafunye ebizibu eby'enjawulo nga lwo n'abafudde nga bageza okuggyamu embuto ze baafuna nga tebeeyagalidde. Tunyigiriziddwamu kubanga abawala abali ewala tuba tetusobola batuukirira. Tusobola batuukirira nga tukozesa ki emitimbagano ng'amasimu, WhatsApp n'ebintu ebirala. Naye obuzibu bwe tusinga okufuna OTT. OTT ono wabbeeyi nnyo kubanga omwana gy'agenda ng'aleebesa ennyaya ku kkubo asangayo abantu abatali balungi, abanywi b'enjaga oba abasajja abalala abakulu, n'amutuusaako ebintu by'obulabe. Oluusi n'avaayo ng'afunye olubuto, oluusi n'avaayo ng'afunye akawuka ka siriimu. Wano we basinzidde okusaba gavumenti okubaako kyekolawo ku mbeera gye bayitamu etali nnungi. Tukakiddwa okugenda okwebaka n'abasajja so that tufuna ssente n'ebirala. Abawala ngaffe abamu Many of the girls in the villages failed to access online learning because of network problems. Those who accessed the program failed on the way due to OTT tax by government. Banera bagala parliament eyisa amateeka amakakaliri buli akwatibwa ng'atyobola ekitiibwa ky'omwana w'obuwala. Mu mbeera eno gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyenjigiriza alaze obulumi eri abaana abafunidde embuto mu muggalo era yasazeewo nti abaana abazadde n'abafunidde embuto mu muggalo baakukkirizibwa okuddamu okusoma. Ate ye Mulumba James nga mukwanaganya mu kitongole kino naye alambuludde enteekateeka yakyo y'okubudaabuda abaana ab'obuwala abafunidde ebizibu mu muggalo guno gwe tuyitamu. Tusaba gavumenti